Vira yasobodo kuangulo mupira gweza abadde biri kwemu ndowoza anti basobola okuzimbira mukao era ababadde bagaiva ne vira tebatusalako ebiro byera biro tebanawona kubanga abali emabega wa polisi nani we bagoba ate bababuka kakati kutulira vire mpira je ina chances ojigoba siminji ngeza abana abali atera ne weta banti ejiriwe mipira ne we kiba kyakugenda anti mu relegation battle ndowoza muti vira bevugayo nabo ataba mbajisinga amanyi anti chechu kubanga katibadwa solitiro tegenda bazanya ya chechu anti atebezanya ateba nene anti obutabazanya osanga viper ya ukuja kongesaze okuleka bure viper ne gamba ne weleta team ne we gamba ayizo gamba musaja kamule naraba yuara enge enafuiza enge la vira taina we nga vira taina so the story of vira this season na yechiwa bonna batunula abaliwo naye tendo ne basinia players bebali tate babongeddeko wano mu January ndabanga tate babongeddeko yani yabaleta vira ukiriza chorina ante babonge obusobozi bwe anti fede kituganira kubogerako obusobozi bwe kuba impact yono Saddam Juma akoze yeah. akoze nyo actually singa Saddam Juma ndoza tayaji singa ate bali bubinyo kuba botunira midfield ngo yabako jote yabawadde yakoze yakoze kubanga yeye nyini yateka mba bakabongo kusamba bulungi okwogera obogezi ki walaba ngabo bogera ku Michael Carrick coach wo mukisawo yali important Xavier Hernandez lwaki yafuka coach yali tasamba nyo mpira kuyamba Barcelona yali asamba kujikakanya era chovola anti chimwangu ido coaching ebisere bisinga gwa asamba mpira ogugoba tomanyi mpira obo gusobola busobozi na yona ategera anti kati bano tubakwate nga kati bola ba Henderson that is a coach kuchisawa yeah. asobola ku interpreting tactics na kuba coach ina wakati awo yatu so mzungu ngalieri ngabano tebasobola kulekana yeah. ani abakola ki urusi no kulekana kutawanya abasambi yeah. so weta go mtu kuchisawa nga leader na gukakanya na akola ki na bila ngeguze bajitwala bweguze bajitwala bweguze nga kwetaga just kuguchu usamu muzanye ko ku triangle zao yeah. babere frustrated bali kale yeye mbera vira tujiyo zayo za mpira guwangu de temuaba demu nyo chilala ndoza tugende kwe saidi ze busoga antege anuali yaze na bakubira goro ya wemu weti nga bakuba toro era toro narabye ko ku interview ya chiria nga agamba nti afe tuchara na paka kumujasa asemba yo nendo ze bigambo bya mutende si abadde no omanyinze mu timu zenali musajja weyo nyo mu timu zenali na wayo salu wako tole no mu butufu ensanyu detete tenda de nyo mu bibalo ekwayo nali najuwera wonte ino kudayo kati ya salidu wako mu eliwe si mu kisawe sambye nyo lokusinga timu ezagalo kuona ni kubasambi be inachovola anze sikiriza mtu agambu vile ina basambi bale abasambi batoro babyo kusinga abaviro lwensonga percentage esinga mutoro bajisala ko muvira abalala bona ba rejects kakati waba sobolo samba challenge eri ku organization Osanga senga wali beorganizinga bulungi wandi badde kati bino bakivaamu yes. kale yeye mbeera wali aluwa hiru yakoza maligade ga 00 ane team ya Uganda Revenue Authority bantu tugenda bidda mu ebyo era tendo mpira badagu ogedde ko temuli nnyo kya maanyi okujja ko okulwanira mbaba zokwamba anti bali ya ku kasente na yenga byonna ate revenue ya badde singo kwitaga mpira guno okongere chinja kaluwa ya Alfred Leko jendo oza anti assistant referee yakoze mwenso Jakuda munda waka tambe minundi ne minundi yeah. Ito inabo unconvincing because Alfred Leku ya badeno yeah. na wali yo baka yeah. then Alfred Leku na stepping amu movement yomu pida yeah. nga gulavi na ye laino lukuba alisaidi eri uno yeah. wena bata mulaba so ndo zanti ye challenge ne babade baba kubye no mpida yeah. kare ate chenda kubai zete ndo tuwacho gira ko akatugo mpiro go ugo mkwade wa commentator wagusobo do kuwango gulava na ye atuwe tuwache emphasizing makira abuga figa no gaino obuzibu amakirabu ega wangulu omupira baleta omupira gwabwe ne batekawo simanya bulu tv Vipers tv nga bawangudde nga bali ewaka nate watakoze bulungi tubatekayo clip ezo simanya lwaki kwakati tuno referee babade bajikubye omupira gwe 00 senga bawangudde ku ura tv gwandi bade jeguli Ne tunonyeze mipira jawe tekiri. Baba salira go. Babutekayo. Babutekayo kwembalala. Ogulimwe yawe. Ogulimwe yawe tebabutekayo bana. Njagala mubere professional makirabu gaffe. Ne baba kulubire bakujura golo musanvu. Tekayo mpira.
fetu je tugogera ku walonga tugulaba kwana fetu naje wa kuguja challenge veno kati mu administration kati yeah. wa IT ne manager eno wansi hey. Atali manager wa coaching botunu ya ne website ya vila yakoma yeah. kutekayo atayo fu eri mabega nendo za mu bintu ebimulije tugendo tandika season ejja yeah. akachika kaduka nyaliji kandi bade ke emphasizing kubanga ndowoza nnyo nti we kibanga baga amanti buli akuba mu kibinja wano nga we kyali ke mabega nga COVID tani najja kwa fe twafuna chance eyogera ko ni engineer Moses Magogo nga ateka teka lije bisira byabande je nga bajja nga agamba nti timu yonne nabatesobola kubera na timu ya kubiri ne webeze mu kibinja tujja kukola ki kujisala ko genda siga za timu tano anti yenga ga anti tendo kiri bwe kiti ne vila anti yagamba te yagamba anti necessary lento you know kuba ni timu ya kubiri osobola kubera affiliated either na academy obesomero mulo Boba na bubolina hey. Tosobola basa sura ande sobola disolo kosa sulida boba tosobola gula mere munju olabiko otya ku meeting yembaga iwane ibango omanyo kuleta echo express yayina aba eyo timu yawa nenga ne bossa tajira tajimanyi ngatajira banga nako nesto ikizito paka kati achabanja yeah Sinteze ya kore na kumira. Edward Kaziba Chabanja. Yeah, Richard Amatri kwebakata juzi ne chive mbaraka. Bachabanja. Abasambi benjini abalimu. Mulimu ababanja. Niri uri avayo ofisho na gatimu. Tuwajisa sule liburunji. I'm saying this kubange chonchimanyo. Yeah. Nene timu indarazo na. Ziba anja. Uinzo kwe unyanga. Nene. Zemulo uzo anti nene. Wali ya batasasula. Kanazaba zanjibaba anja. Yeah. Wali ya batasasula. Kati wabato lina. Capacity mulie sasura muntu bwatyo kati wa IT ogena musasuzaki ali kitofu kale yeyembere liwo nenga bana emipira gino wetubanga tuli ba kujiteeka waggulu wetubanga lija fetu ya kujagaza abantu ebintu nga bino tuba tulina okubanga na muntu wa ku mipira ejo olusi to ate olumu atene ekirala ngera tuva kulijiye gwanga abali kubisawe tendo kino nacho chukubira omulanga twagu kuba wano ogutali gwa kungula mu bisera bya Vipers ngetulugunya abawagizi babasaba sente mpitirivu ekitende ekyo tuchawulira comment ezo tutuchabihulira nnyo ndowoza na kino wa media wabangaze ku kisawe okavalinga omupira akulaza identity card oba olusa zene kamera ndowoza mukiriza ajakwate footage oyo Naye ate abamu mulimu empira okay gitaba live ku TV. Ukuba ekuba live osobola kukkiriza nti tokkirizibwa ugenda. Naye mulimu stende gitaba live. Nga owa media za kavalinga ane ne bamugana okukavalinga omupiira. Kirimu ebintu bibiri. N'owa media naye oluusi omunenya. Yeah. Bobanga timu erina email address ne CEO. Yeah. Mubulire mukubireko ba PR mukubireko mugambe nja kujja bwakugamba nti tekitagisa kuba timu ezo ziraba waluwa abantu abafuga timu nga kiwaji yeah. ngo hizo sanganga nokugulawo oluji ku timu echate bamara kubira bamara kuba kitofu yeah. kakati ngo hizo kujja ngo musajjo omulaba walya kati just imagine yabadde atwala coach ebweru yeah. kanyama yeah. Katamu amkwate yeah. kwa sito era badagera muyola ukitegera kakati omuntu bwati nga atuse ne ku level yeah. steward asola nokubera ku perimeter yeah. ngatasobola kubera na composure ukitegera yeah. bitwaga manga gundi oli Dickson Okero fitina okozisa fitina yeah. sina fitina yeah. kola mulimu gwa ne baba dete bamutide na ije yabadale kama koti bwa stopping aba igwe bayigide mu kisawe wowe Baida wete tuseka. Yeah. Ogundi we Zambia ya fididemu. Chitofu. Mungegeyo. Yeah, mungegeyo chitofu. Yeah. So, embera sinunji. Kati wabe Nigeria woba asazeo. Teri muntu agenda kudamu kuingira mu perimeter fence. Wande wa maulire. Yeah. Kakate choribu achuuli langa we tumanya abantu bena abegezi waza. Ayizo chisa na roza FIFA ya isi zabu. Yeah. Na gamba temudamu. Na kugana na kuingira mchi. Yeah. Sawe mwenyini. So, Lucy, mze siba nenya, mze chovola bamulo. Ekisawe wemba simanyi sigenda oli mutufu wemba manyiyo ngenda na sente zange yeah. nensasula because techina chechinzijako kusupportinga team
lwakuba obuzibu obusinga era ssente ezo zisasula ng'oziwa bali bamawale era kituufu abali kyekibi ssente zibulira nnyo ku mulyanga bbanga lye ndabidde omupiira mipiira mitono nnyo gye ndabidde obwereere owala ne bwe mba nkola era mba njagala ngusasule naye mmanyi bulungi nnyo nti tezigenda nkomutiibu kuba bensasula mba mbalaba ng'okiraba nti tiketi eno bagiyuziza yabadde ya mbulu ate bagiziza jona labyo mupiira ogwo vulugu ogwa Wakiso Giants ngabakwata ssente bennyini olaba bayala nembeera gye balimu nasimanyi nakumanya organization yabula nti era kyovola bwe tuba tuwogera eri mu programu zaffe endala ezoogera ku mupiira tugamba nti teri ttiimu esobola ku breaking a event because tebali professional ngeri gye bahandolingamu n'obwo busente obutono bwe bafuna buyita mu ngalo za bugenda kale bana tugezezaako okuwa obuddo omupiira gwaffe wano abyokuyimuka ebyabaddeyo mu March the 23 atulowooza nti musobodde okufunamuko ekyokuyiga alijja kubanga ekomawo tujja kwatabulira fixtures.